Pastor Iga Augustine weka wala yemusajja yogeze nsobu ama olwebya magero byakola. Bobo yagala okumulaba ogenda mu town nobuze motoke ezigende kawala ewa Pastor Iga. Oyinza n'okugenda paaka empya we yazze n'obuuze zigende wa Pastor Iga. N'olwekyo jangu nga bw'oli ojja kuwonyezebwa mu linnya lya Yesu Omunazaaleesi. Halleluya. Olwokuna lwa wiiki ejja this week egenda okutandika that we are going to start wagenda kubawo okusigibwa kw'amafuta. There's going to be the anointing of oil. Chikubire ngale zama. A big hand clap for that. Buli muntu yena ajja kunfunirayo akacupa kojja okujja nako ku lwokuna. You get a bottle that you come with on that Thursday. Ate buli muntu yena. And everyone. Njagala ofuneyo ejjiri enkoko lireete. I want you to get an egg and you come with it. Sikiwerako galantine okusinzira Mukama kyandaga. I'm not giving a guarantee, but according to the Lord. Kisobola okwapeninga kuguba ku muntu omulala. It might happen on you or someone else. Ejiri musagali ya sente nyijangu nalyo. You come with it, doesn't cost much. Njagala mpite dogoli ewa. I want to call the witchcraft. Nawo olirabeko mu jeri. From your family, you see it in that egg. Olwokuna lwa wiiki ejja. On the Thursday of next week. Kati tuyingidde mu lwomukaaga. We've entered a Saturday. Kitegeeza nti kiziba Sunday. That means tomorrow is Sunday. Naye ku lwokuna lwa wiiki egenda okutandika. This week that we are going to start. Buli muntu funayo akacupa mwengenda okuteera amafuta. A bottle that I'm going to put anointing oil for you. Mundeetere neki? Plus an egg. Mukama agenda kuwa ensigo kwa olwo olunaku ya mitwalo kumi. The Lord is going to give you a seed on that day of 100,000. Bwanaba tazifunye. You will not have got it. Nawe jangu. You also come. Naye make sure nti ojja neki. But be sure you come with an egg. Bwanaba funye mitwalo kumi jangu na so. You will have got 100,000 shillings. Ojja kusobola okutuuka kwo ng'oli weka n'ejjiiryo. You'll be able to reach me with your egg and your bottle. Ojja kuyita byonna ebibonyabonya family yo. Whatever is bothering your family. Sina kindi okusaba enjuba yeki. Even to ask the yoke of efuke ekifaananyi ky'omulabe wo abadde akuloga. To turn into the picture of your enemy that was bewitching you. Ojja kuva wano ku lwokuna ng'omutegedde omulabe wo. You leave Thursday after realizing who your enemy is. Kusiga kw'amafuta. The anointing of oil. Era abamu ku mwe mujja kufuna messages zijja kubajjukiza. Some of you get text messages that will be reminding you. Ensigo yo ya mitwalo kumi ejja kukusobozesa okuyingira n'ekiryo n'akacupa. Enter with your egg and your bottle. Bwanaba tazifunye tofaayo. You will not have got it, don't worry. Nawe jangu obeereewo naye tujja kufuna mukisa gundaba ng'oli bw'omu. But you won't see me individually. Naye era nga nawe ojja kukolebwako. Yet you'll also be worked upon. Ate osigibwe n'amafuta. And you'll also be anointed with oil. Kubanga Katonda wafa akolera abalina n'abatalina. Because our God works for those who have and those who do not have. Chikubire engalo ez'amaanyi. Clap for that. Pastor Iga Augustine Owekawala ye musajja ayogeza ensobu ama olw'ebyamagero byakola. Bw'oba oyagala okumulaba ogenda mu town n'obuuza emmotoka ezigenda ekawala ewa Pastor Iga. Oyinza n'okugenda paaka empya we yazze n'obuuza zigende wa Pastor Iga. N'olwekyo jangu nga bw'oli ojja kuwonyezebwa mu linnya lya Yesu Omunazaaleesi. Halleluya.